Popin Media. Najja wano mwaŋŋamba birungi oze kwebaza, weebaze kola ki okomewo okima akaki banange nkomyewo okukima kalulu si bwe kiri abaagalwa, naye mu kukakima mukkirize mbabuulire lwaki Birungi Jacqueline nze asaanidde omukwano gwammwe, obuwagizi bwammwe n'akalulu kammwe. Ekisookera ddala, bwe mwampa omukisa mu kalulu kali akaasooka, mwakampa naye ne katakola ki ne katawera. Omukisa ge mwampa, President Museveni yasobola okundabamu omulamwa n'ampa obwa RDC. Obwa RDC bwantendeka, nayiga buzibu ki obuli mu gavumenti, lwaki gavumenti eweereza ebintu fe abalina obifuna ne tutakola ki. Amazzi agatukula gavumenti nerwana ne wabaawo ajja n'azimbazimba bipayipu ebifu ne bagamba sente twaleese twazimbye, naye nga tebakoze eki, ne bimala omwezi gumu ne bikola ki, naye nga mu mbalirira babalirira nti bakozesa obuwumbi buubwo, naye nga kyebakoze tekigasiza ki. Amalwaliro amalungi agalimu amadagala gavumenti nerwana kibeewo, naye nga tekikola ki. Okeera ku makya n'osimba layini n'obeera nga atazze n'okaabira mu ddwaliro, naye nga ebintu bikola ki. Kagabe masomero, nva ku ssomero wali abasomesa bakaaba byabwe, naye nsuubira abasomesa bakaaba, naye n'abaana baffe balina bye bakola ki, naye nga gavumenti ebyo byonna ebiweereza. Wano wakati waliwo abeeyagaliza. Nze kati namanya obuzibu bwe buli mikwano, era ndi muteeketeeke. Nze mbasuubiza ngo tebajja tusumbuwa mu budde bwa Birungi. Omulimu ogwo gwe gumu gwampa omukisa nti nafuna emikwano egigasa. Mu Kayunga muli mikwano gyange, naye ne wabweru wa Kayunga nyinawo emiki, naddala mpaka mu gavumenti ne Pulezidenti Museveni wonna emikwano nkola ki. Kati bino kusaka bimala kuloopa batusumbuwa kunyweza Kayunga yaffe etinte. Ebyo mubikwasaani mikwano. Tufunye obuzibu nga tuweerezaayo abantu abeesakira ebyabwe mu kifo ky'okusakira ffe abakoze eki. Nga nyingire mu palamenti, naye byenjagala oteekako essira kutumbula bulamu bw'abantu oba ekikula ky'omuntu ow'ekayunga. President Museveni mulaba alwanye ne sente za PDM. Ensonga lwaki yaleeta akakadde akamu, tiyamanya nti waliwo abantu nga akakadde akamu oluusi takalabanga nako, nga tasobola keewola ku neighbor yadde mu bbanka. Nakibagamba we nali wano, naye n'asalawo nti kazireeta batereko n'ezijjayo mu bbanka, mwe muzifune muzikozese bye mukola ki bye mwagala mukulaakulanye. President Museveni yazongeddeko, naye era tuyinza okugenda mu kisanja ekiddako bwe ne bazikuyisaako buki. Mikwano, nze njagala ŋŋenda kola ekisoboka kyonna nwana ebyo mubifune n'ebirala ebisingawo, kuba muwulirako nga bagaba enkoko, temukiwulyangako? Ffe Kayunga twali tuzifunyeko. Mwe mulowooza ziriwa? Akulumirira zijjeyo azikutuuseeko yabula. Nze ŋŋenda kulwana ekikula ky'omuntu mu Kayunga kikyuke mu kisanja kyemunaaba mumpadde obuyinza. Mikwano, ekyokubiri, zino entalo ezitatugasa mu Kayunga ŋŋenda kulaba nga ziggwawo. Tulina entalo zetu, oli akubye mu ngalo kanyina wemukuti. Entalo ezo tumaze ebbanga ng'omuntu akulwanisa olutalo neiba n'omuwalana, naye nga tolina nati omuwalanira, talina kye yakukola, naye ng'oli yakugamba mpalaniraako oyo tayagala gundi, naawe kola ki muwalane. Mikwano, ebyo tebitugasa. School fees osobola okuzisasula n'empalana, osobola okufumba akawunga ku mpalana, osobola okufumba enva ku mpalana. Enkulaakulana yeekola ki yeetugasa. Mikwano, njagala okweyama mu maaso gammwe nti nze sigenda kwawula muntu w'ekayunga okusinziira ku kikula kye, okusinziira ku ddiini ye, okusinziira ku kika kye n'ebirala n'ebirala, kubanga Bagamba ow'enzina embi azinira mu babe. Banaye, Jacqueline azinira mu mmwe, mwe mmwe mweffe. Jackie tumuwe akalulu, tumusindikeyo, naye tumulabe ekisanja kino ekigenda osooka tumutunuulire. Ekisanja kino banaye tuyiwire Jacqueline Birungi akalulu. Tuve ku bano abatubuzaabuza nti ate ate musimbe layini n'obuuza 20,000 gye bawa buli muntu gyali tegisobola kuvaamu bbowa n'etugasa ffenna ng'abantu, gyali tegisobola kuvaamu saaviisi emala kutukulira ku masepiki, kutukulira ku tenti. Banaye twetaaga obuyambi abantu ba wansi. Omuntu asobodde tufunira yadde ka tenti ku ssaawa esembayo ajje abasimbye layini nti buli omu n'endaga muntu mu ngalo, temulaba nga tumanyira. Abakyala abakuŋŋaanye wano balina obulumi. Olwaleero bakusindika mu palamenti. Jackie, nze manyi ojja genda mu palamenti. Katukugezese Jackie, emyaka 5 tegikola ki, tegira kuggwawo. Jackie tumugezese olwaleero luno. Bino bye bajja boogera nga bakaaba amaziga n'20,000, tusooke tubiteeke wabbali. Jackie tumuwe akalulu agende mu palamenti nga ffe abakyala tunazeeko amaziga. Tulina amaziga ng'abakyala, tetulina mubaka mukyala gwe tutuma kututuusiza obubaka bwaffe bwa pulezidenti. Wamanda buwa amazima, saagala onswaze. Tuuka mu palamenti otulagireko bwereere, otukolere ng'abalala bwe bakolera abantu. Neyanziza, nja kuyita.